ekitaddemu myaka 5 nga tetukyalitawane Nambole wallahi MTN tweyanziza byonna byotukoledde abaana nti obawulira yano group gyetwagala wangule twagala nava kutandika tambula ne Uganda Cranes nga mutulaba MTN mwebale nnyo tuli one of the groups eziwangudde okujja wano kiva mutula tuli bwe bati twewa mugambe MTN oye Uganda lero ngakweswa kwa tusanga kumpira chama cha win Bible badala jembuja la mpira ndiyo chetuliko tuneko paka wasanya golo 2-0 mekumani tukoma wano hatu baba golo 2-0 tubeka tuita huko tuita baba bwangu baka kuchika Bible jama manyi wakitona bajja bakusanji wakisose bale mpira ino Uganda yokuba manyi ino kability yokola kwa mkonyi nekaka ino Uganda ya manyi kilabu ya manyi timu ya Gwanga abana bato mbebasa tukomya we Nambole waka tola bakisona majembuja koma waka watu wakilo mpira mbunji alile Bible bega ya manyi waka manyi ya ndio kuona kwa nyine kaka no Uganda kabiri tona kwa buko nyine kaka no Uganda kabiri tona kwa buko nyine kaka Uganda kwani si kabiri tona kwa buko nyine kaka ya ba Uganda oye Tuli basanyufu nnyo okudda ku kisaawe kyaffe ky'e Nambole ate tuli basanyufu okuddamu okuleeta empira gyaffe egy'eggwanga nga ffe Abannayuganda twali tufiirwa nnyo n'eggwanga lyali lifiirwa ssente mu mbeera nga zino okuba nga twali tetulina kisaawe naye nga twabaza kwebaza gavumenti yaffe eya Uganda ne FUFA ku lw'amaanyi nga basobodde okuleeta wano n'okuzza wano ekisaawe kyaffe n'emipiira gyaffe mu ggwanga era ffe tuli basanyufu naye tusabira Uganda yaffe tusobole okuwangula leero tukwalifayinge ne World Cup. Kakati tetuliko twetaaga olunaku lw'okutulonderako eri abawagizi baffe twetaaga okulonda njagala kubeera nnamba emu ng'era ekintu bwe nakibala okuva edda n'edda natandika ekintu kino siggwangamu maanyi n'ekibinja kyange weekiri olw'ensonga nti olunaku lwaleero kisaliddwako abantu 10 be batusabye naye nga buli kimu kyonna nga bwe twakibala bwe kiri bane bannamawulire mwebale nnyo mutukolera mwebale nnyo kutubudaabuda mwebale kutulisanjiri yonna twebaza munsabire njala kukulembera kibinja Oyagala okulaba ennyimba comedy oba interview z'abayimbi empya genda ku yo TV app Bolingo Extra shillings 6 ofune MBs 250 okulaba kyoguze onyumirwe. Amanya nze Nsuuga Mustafa nkola ne Ali Hila Holdings Uganda Limited tuli bakozi ba biodigester wamu n'okuzimba okwenjawulo so olwaleero tuli waneeno nga tuli nkola biodigester ekyenjawulo ekiriwo nti yo eri mu basement wakati okusinziira nga bulijjo abantu mu kiraba ti eno parking lot so eri wansi eri parking lot eri mu basement leero tukozesa size y'abantu 5 ng'era erina capacity okusavinga ekizimbe kino kyonna nga wekinaabeera waneeno ng'era emigaso gya bulijjo egya biodigester tebagenda kunuunamu atwetaaze ku namba z'essimu 07017669992 ne MTN 0789224230 enamba ezo zonna bwe ziri ku WhatsApp. Morris Cakes and Events Limited bakola cakes eza birthday okwanjula baby shower bridal shower mu buli design yonna gy'oyagala traditional cakes n'ebika ebirala kosa n'okutegeka emikolo ne girabika bulungi. Basangibwa wa Kaliga okumpi n'akatale k'aba veteran ku namba z'essimu z'olaba wansi awo ku call ne WhatsApp kola order keke kutuukako yonna gy'owangaalira. Nkujjukiza gwe omulungi atulaba nti tuli ku Faruku & Sons batunda ebintu ebikozesebwa mu nnyumba byonna oyagala bibajje bitanda dining oyagala ntebe ennungi za class ziriko oyagala wardrobes ez'omulembe oba oyagala duvet bed covers ez'omulembe oyagala kibitanda bine bitagwamo bitagombe bitalumya mugongo byonna Faruku & Sons basangwa kibuye ku Ntebe Road bali opposite ne Petroske okumpi ne Keti Motors genda obakubire kusima namba za simu ziri wansi awo yogerako nabo
jango lambule jango gule. Company ya Wildlife Millions EU abatuusa ebizigo okuva South Korea ne USA ebikola ku lususu n'enviiri bakuleetedde ebizigo ebigenda okunyiriza. Ebizigo bino biyooyoota olususu ate tebikujja kukkalayo. Olina ebizigo ebyakwokya, olina mbalabe, weekwata ebizigo bya Wildlife Millions EU bikola ku mimwa n'olususu olukakanyavu era bigoba n'enkanyanya. Tulina ebizigo ebikuza enviiri, ebigoba situka mu mutwe n'ebizaawo enviiri ezaakutuka. Ebizigo byaffe bya butonde n'akawawa akabivaamu ka butonde ate tetutunda bicupuli. Gwabyetaaze tubikutuusaako wonna w'oli okwetooloola ensi yonna. Kati ekiriwo omupiira tugwagala ne ttiimu yaffe tujagala eggwanga n'efufa ekyuseemu kuba omuntu waba agula tiketi nga nze n'omwagala wange nengula tiketi nga nziguze mu kintu kyekimu online mulundi gwe gumu ne bampa tiketi nga zaawukana ebifo ne entrance nti kitegeeza nze wemba ngena yingira mu mulyango gwa 8 mukyala n'omuteeka mu mulyango gwa 4 which means tugenda kusobola tuula wamu kulaba omupiira tuzze ne family ina abaana abato buli mwana omwadde tiketi bwana bamuteeka mu entrance yiye ugenda sobola otya okubakuuma nga tebafunye buzibu obeera nga agamba nti omupiira oyo buli muntu asobola okuba yekka alina okujja ogulaba ngate si kyali badde omupiira muzannyo gwa kunyumira tweta abaana abato basobola okunyumirwa baba batubuuza nsobola okuddamu ebibuuzo bye baagala kuba kye kitugatta ffenna ewamu oleese mukyalawo atudde oleese mukwano gate mweyawudde fuba tusaba ekyo mukikoleko tuba tuli online online mutwe option nga tusobola osalawo ne tulonda nti njagala seat ABCD tugenda yingira mu entrance bweti sate kufuna seats ate nga zanjalo ne entrance zanjalo naye ng'oguze mu kifo kyekimu ku online tickets zonna ziguze omulundi gwegumu bakubadde tiketi muno nenga zikyusa okutuula tusaba fufa mukikyuseemu sobola okunyumira omuzannyo gw'omupiira ne tugago gusembeza abantu ne gunyumisa abantu fena tutuule tunyumirwe tuwagire eggwanga lyaffe naye ng'olita awagira ate ng'omutima guli eri omwagalwa we omwagalwa naye nga lwaki yakikozebwa ate nga teyakikoze ng'akigenderedde byebyo byokka benyiga tutereezeemu bannange. Abantu tebasobola kubanga basobola okugula tiketi ekifo kyasinga ddala okwagala nga guze ku emikutu gyaffe gya kalimagezi naye tusuubira nti nno oluvannyuma lw'emyaka 5 nga tetusambira wano mupiira waliwo ebintu ebipya ebize ate nga tusuubira nti nno byonna bijja kutereera
oberenga osobola okulonda tiketi oyagala okutuula kifo ki ne famire yonna oba muli abantu bataano munanga mulonda nga mutuula mu kifo kyekimu. You know, we are returning at Namboole after 5 years, and there are a couple of things that we are trying to experiment, and we believe that when you're experimenting something, there are few hitches. But right now, the fan is not able to select their favorite seat numbers, favorite positions that would want to sit in a stadium. So going forward, of course, we know Namboole and other platforms where we are going to be buying our tickets from, they'll be helping us to overcome such a challenge. But we believe that maybe 1 or 2, 3 or 4 months, there will be something coming back from Namboole and even other platforms that we are going to be using to purchase our tickets. Cranes ze kyensuubira awaka tusobola okugoba naye bweru tukyakola bubi. Twetaagayo ba senior players at least kubanga tulina abasambi bato naye tukiweemu obudde kyemayibe tunakiwa obudde tujja kusobola okuyitawo. We have a difficulty in tickets whereby I get a ticket number with different seats. I can purchase a ticket online with my wife. At the end of the day, I'm allocated to sit somewhere differently where my wife is seated. For instance, when you have come with the kids and you get different seats, different entrances, how can you manage to protect your son or your daughter? Whereby the people are many, when he gets to he's to blame. So FIFA had to work on this, whereby if I want to sit, I'm okay to get selection where I have to sit with my family and my beloved ones, so that we can enjoy this game, because what we know, this game is here for all of us to enjoy and to unite us together. So we are united in one thing, that's football. Let not that sitting again make us different and then disunite us. Let us do that something. FIFA has to work on this. When I'm purchasing a ticket, whereby the ticket is there, to make sure when I purchase a ticket, I have a solution, or I can make a choice where I want to sit, so that they don't make for me a choice where to sit, yet I've paid for that. So thanks very much. FIFA, they have to work on that. I'm George and Geoffrey. I call myself ex-international maybe, because I was a footballer too. Thank you very much for this. We wish Uganda Cranes the best to win. Nyanze Nsuuga Mustafa, nkola ne Ali Hilal Holdings Uganda Limited. Tuli bakozi ba Biodigester wamu n'okuzimba okwenjawulo. So olwaleero tuli waneeno nga tuli nkola Biodigester. Ekyenjawulo ekiriwo nti yo eri mu basement wakati, okusinziira nga bulijjo abantu mu kiraba ti eno parking lot. So eri wansi eri parking lot eri mu basement. Leero tukoze size y'abantu 5 ngera erina capacity okusavinga ekizimbe kino kyonna nga kinaabeera. Waneeno ngera emigaso gya bulijjo gya Biodigester tebagenda kunuunamu. Atwetaaze ku namba z'essimu 07017669992 ne MTN 0789224230. Enamba ezo zonna kweziri ku WhatsApp.